Uganda, Byogere. Ebimu ku bifaananyi ebyatambula ku mitimbagano gya social media nga biraganga oli close nnyo n'omubaka omulonde Shamim Malende. Muganda wo omulinako oluganda? Siminako oluganda. Shamim Malende girlfriend wange. Wow. Era nga Subscribe to Uganda Byogere. Tuli nawe. Okay, oli kumukutu wa Uganda Byogere, yonajyo sinzira okubatenga otulaba, webali nyo, webali ledala, tukubiriza subscribinga, okusharinga, okomentinga, sako n'okubunyisa enjiri ya Uganda Byogere. Tugamba tuli nawe mu buli mbeera, eyokusanyuka, eyokukugatirako, eyokola analysis, eyokusomesa mu ngeri emu ebendala. Nkubiriza subscribing, okusharinga, okomentinga, sako n'okubunyisa enjiri ya Uganda Byogere. Nze Kakalaamu the answer, yongera kecha answer omulembe guno. Onako olwaleero, nga sira bagenda wala, njagala okwate nga nkubiriza going on in a business. Business yadda ku mukutu gwa digital, usoro kwate nga otuukirira WhatsAppinga, oba okuba, in fact ng'okuba, oba no WhatsAppinga, nisoro kwate nga tukwatagana. Business niteseganya, usoro kwate atuongera yo business yo mungeri emu ebendala. Eri wansa we namba, usoro kwate nga ojikozesa, ekino usoro kwate nga chikugatirako mungeri emu oba endala. Tuli nawe tuli, mukitundu ekimu. Era tulina omugenyi gwetwegaseeko, gwetugenda okwata tunyumyamuuko naye, bingi oba oliawo bimwogeddwako, era bingi oba oliawo abantu bangi baagala okubimanya, kiki ekigezaako okubate nga kigenda mu maaso. Nze Kakalaamu the answer, kwanirizaako nyo mukama wange. Amina, Kakalaamu nange ndi musanyufu okuba wano olwaleero ssebo. Kiki bitambula bitya? Birungi. Lamu bulungi, musajja musiraamu. So kubiremu oko ekirayiro ekisinga obukulu eri omuyisiraamu akugobera. Mwena abayisiraamu abali eyo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Omanyi egundi y'obuyisiraamu eno. Yeddiini omuntu gy'asobola okutuula awo n'aba nga awulira nti nze kunze. N'owulira nti at least. Eyina emmeeme gy'eziza. Weewaawo nga tusinza Katonda y'omu. Tusinza Katonda y'omu. Era nga twawula maddiini ndowooza. Biri lwakuba nti buli omu, nga oli omukulisitaayo, olina abeera omukatuliki, nange era ndi musiraamu, ani nenyumiza okuba nga eddiini gye ndimu sigikuliddemu. Nze nkuyita Andy, bakuyita Andy. Toyawukana nnyo, nze Ssebunya Andrew Shamiru. Yes, ssebo. Eri ensi abakulaba. Abatulaba omwami ono gwe mulaba emirundi egisinga zaalabikira mu bifaananyi ebyenjawulo n'omubaka omulonde wa Kampala Central nga bakwatagana mu ngeri y'okuba ate nga amubeera nnyo ku lusegere era bangi ne batandika okumuteebereza ebigambo ebiralalala bamuteebereza oba tebamuteebereza byonna tugenda kwate nga tubifuna mu ngeri y'omu ebendala ande okusookera ddala mulimu ki gw'okola wakati nkambe mulimu ki muganda wa Kakalaamu kuba nebaza Katonda ti at least ku 19 years Kakalaamu nze nali nkyasoma naye ndabye ebintu mu mbeera ey'enjawulo nga abasinga bali basoma funa sente naye nze nali nsoma ndowooza kugaziya bwongo era nasabanga nnyo Mukama Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Nabbi Isa abasinga bayita Jesus Christ abasinga bonna wakati ne makazuga baga abasinga abo bonna mu myaka gyabwe binakula n'egomba nze n'emyaka gyabwe egy'obutasoka oli ku 16 ina Facebook ono kitegeera bakola nnyo ebyafaayo so nakula n'egombanga neebuunya ne kati bano ebyafaayo babikola batya bakola batya ebyafaayo nga tetewali kusoma nga tolaba nti okusoma tekulinaki tekulinako kubayambidde nnyo mukola yafaayo nga tebakyali baana bato so at 19 years ndowooza naye nsobola okukola bizinensi ez'enjawulo naye nsobola okuba business ez'enjawulo ndi musajja musuubuzi ndi musajja mutunzi naye sisobola kukugamba nti bizinensi yange eno bweti ne bweti oba eno bweti ne bweti olw'ensonga ez'enjawulo wakati nti tuli kinda political naye nga ndi musajja musuubuzi ndi musajja mutunzi ate na online business ez'enzirukanya muganda wange ez'enjawulo so kati n'okukkiriza nti abasinga
bamanyi nti obugagga oba okuba nekyoyina nasooka n'ojja neweesoma n'okola ki nina emmotoka ttaano ate nga sibi what the end of the day nze ntunuulira kiki kyennyambye ku bantu ande oli muzibu nno waakufuna naye simanyi kikikubuza no siri muzibu okuba ebiseera ebisinga obeera bizi wano ne wali kati tuba tulina okuddukanya pro bonos oba olina okuddukanya bizinensi zo oba olina okulaba nga buli kimu kitambula naye nga siri muzibu muganda wange era nange njagala nnyo okulaba nga mumpisa ne tunyumya mutu nga batunyumya nira akuba obudde naye abantu essaawa 2 munya ng'obudde bukukuta okuba ku macapa kalweggulo muganda wange Anyway, ebimu ku bifaananyi ebyatambula ku mitimbagano gya social media nga biraganga oli close nnyo n'omubaka omulonde Shamim Malende muganda wo omulinako oluganda Siminako Luganda. Shamim Malende, girlfriend wange. Wow. Eranga. Yadala. Chichinga. Chidina mwenye chikizemo. Oliku mkutu kwa Uganda BYOGERE. Bali nyeva idina kwa tengo tugoberera. Wow. Girlfriend wange. Atenga. Ni proud. Kuwanga nange nino mchalo mugezi amatacha katonda ine mpisa yasomanga ina buli chimu kwali chiba changu renga tunjukile che kitufu era basinga mwade muchimanyiko baje tumanyi ntio linga ngati mumanyi nenga che kitufu checho kitufu checho dene nyo Mwasa zona zone za makoti na bichiwe na yonna. Dene nyo. Kale mkwano gwange, ali biyoni girlfriend, emia girlfriend. Mkwano gwange, muganda wange, mu kale ye muntu gwe ngamba anti is my next the other behalf. Yeah, kubanga tubera nyo tuli so tight. Six mwezi gumu si miezi ebiri, naye nga ndoza banga dene. Abamu kuva kumanyi bakulaba ngo omwana omuto era abamu kwa bade baganti na itasubira kubanga bakwatagane mayende bayinza kubanga just bayinza kubanga Malende nga byanja uro na just kubera personal assistant ali miaka ngene onali ekyo ndoza si change kibuzo ibo bade nayo ba si change ndoza ekyo kijja kubera kiche mukazi mukuru ndi musajja mukulu na ye inoku kiriza anti obuto cheche according to constitution of Uganda obuto cheche obuto ye muntu ali wansi we miaka 18 oyaba muto bontu nuliya boti kwakati gofunyo nti ondabiyeko bontu nuliya boti olabanga nime ya 17 Mwakuliko okusizira ku myaka tulabanga nga ina obita ni mabe. Si kituufu. Naye lwakuba nti of course si kituufu nti andika emyaka ina oba etaano oba naye ate ffe tutunuulira nti omuntu obanga omwagadde kiki kyakuyamba kiki omuyamba mukwatagana mutya. Ndowooza ekyo kyekisinga. How do you combine yourselves? How do you relate? Oshigira nti sisi cha teka nti omuntu oyina kuwasa kusinga oba oyina kuwasa gosinga oba oyina kuwasa muntu akwenkana I don't think nti chikola makuru wabula ndoza chandibadde cha magazi nyo okubuza nti wakale chandibadde cha gundi nyo chansa okubuza nti how do you relate ndoza yekibuzo yekizinga nti ngamba nti ngambuza nti kiwulikika kitya first of all okwagala munamateeka kitya nti kitya aliko kya namateeka choka okwagala munamateeka yakwata nsobi of course kirungi naye nkugambye nti ndoza wanja ulo muko kuba osoka yakozwa mu family etaka tonda nakuziba mu family eyempisa. So the end of the day ndoza mateka ni musanyu funti yagasoma kubaya yamba abantu. Ali mu struggle yamba abantu kwa problems ezobwerere. Naye ndoza ngo omukyalo omuntu yenna. Ndoza kiwulikika bulungi.
kuba the relationship ya isn't about education, it's about education. Teyimiridde nnyo ku kusoma. Teyimiridde nnyo ku sente. Teyimiridde nnyo ku kiwabula yimiridde ku mukwano gwa namadala. Ndoza yimiridde nnyo mu kumitinga kw'emitima. So sizo bakugamba mbu kiwulika bw'ekiti oba bw'ekiti oba bw'ekiti. Kubanga awo fesiwe twevugidde. Aba yimiridde nnyo mu kwatayo tugenda okuyamba abantu. Tafe tugenda okukyusa oba okubeera mu process. Ekyusa omuntu wa bulijjo. Okitegeeza amanyi bannamateeka bano batera okubeera nga ebiseera ebisinga bakwata nnyo ensobi. Ensobi ensobi ezo ze mbadde ngamba nti bwe mubeera naye takwatakwata nnyo ensobi. Oyogedde ku bannamateeka? Bannamateeka bali abalala neno Shamim Malende. Nga bw'ogamba nti ona bannamateeka nga tulaba nti basaba ssente nnyingi nnyo. Ninga Shamim Malende ate bajjayo abaana mu makomera nga tabasaba nga n'amafuta gage. Okitegeera? Bannamateeka ebiseera ebisinga nga baba ne ba naye ate ono nga wa bingi ebyenjawulo ku ye. So kati ndowooza yasoma amateeka ndowooza sikola ssente. Yasoma amateeka ndowooza sifuna lugezigezi. Wabula kuyamba kulaba nti ensi yajongerako kulaba nti asobola okwesa okusoma kwe ate okuba nga aganyulwa abalala. So munnamateeka kituufu naye ate ndowooza wanjawulo muuko. Enda yo sobo chiraba. Yeah, tugende kuwa honorable. Sawa yonna anytime from now. Mugenda okuchikirira abantu be Kampala. Baba laga love. Baba beddeo atina mu mubabeddeo mugeri yo mubendala. Mu mutima gwa sawa zino uliro tyangu ino muchara. Honorable. Ekitagenda bagao. Mutima gwange esoka kya byonna. Tineba za Katonda. Tibana Uganda bano. Fetwave ni suggestion. Ntugamba. Ngero tuweza wana Uganda pro bono zi, katugaziye. Tugaziye pro bono zi, yeah. Tuwerenga tusobola okufuna office. Mutusobola kogere ebintu byaffe. Mukama na atuyamba, tewa na Uganda wano, tuwebaza. Ntiba tuwerirawo. Wate sisi ya ntuwaliyo mtu wa ina sentu wana Uganda, sobo kuduka jifo cha Kampala district. Yeah. Nefe tuwafuna suggestion, netu kickstarting echi, netu chitandika, mana Uganda neba kuwerirawo, neba tuwerirawo. So kachine chitu si chafi. Aswa gamba nti. Feeling abu nungi nyo ba feeling abu binyo. Wabula na achievementi ya wana Uganda. Nti nze. Feeling abu nungi nyo kubanga wana Uganda bafu nyo mkule embeze. Mtu. Feeling abu nungi kubanga wana Uganda bafu nyo mtu agendo balu mirirwa. Feeling abu nungi nti kubela part of the process. Tinganze kwe mpito wanga. Ataka kuyamba wana Uganda mungeri ye nja ulo. Ate bagenda kucha kwa wadde bakirabe ngeja kula mwe bintu. So kati ze chenfu inga nti feeling abulu nyo kwa ntitwagaziza ground kutugenda okuyambira abanna Uganda aba abanyigirizibwa. Kati tusinga okwagala muganda wange. Kati tusinga okwagala. Sente kitufu ziba nnungi ebitiba biba birungi. Naye ndowooza si yenze muntu alaba munna Uganda nga anyigirizibwa, si yenze muntu alaba omuntu nga anyigirizibwa, si yenze be it NRM, be it People Power, be it FDC. Awo sente ezo zireka etugenda eddembe ly'omuntu. Yeah. Kati nze ndi musanyufu nnyo nti twafunye ground we tugenda okwogerera ebintu mu omuntu wa bulijjo, we tugenda okulwanirira omuntu wa bulijjo, tukole ki? Bayitewo. Okutu kwa Uganda Byogere, nze Kakalaamu de Ansa, kubilizo subscribinga, okusharinga, komentinga, sakono okubunyisa enjiri ya Uganda Byogere. Tuino mwami, nze muita Andrew, oba Ande, naye eranga mensawu kala nyona cha tugamba. Tugeza kukubatenga tuwaya wayamu mungeri, yo kubatenga, ebibadde biyitingana ku mitimba gano, nebitubadde tuulira. Chiza tutula tutiao, nitugamba anti yoyo, mtu waona lebo Shamim Malende, daladala yoyo, oba nedda gwenina. Amaza chikonfirming anti dala chitufu ye ya mulina. Ande, okusinzirye mabege bangi tunutunu, waliye liye mabega. Nga Shamim achali mubia banda mateke cha walileza wana achakola bichi. Nalaba anga nyo Shamim unu omwa migubaita Ali Boxer. Gwe mkulabye mkulaira na mkufu, alatha mkuwangula. Nye mbe irange tiri di. Ali Boxer te ya ajira mungu. Simumani kwa somo ngamba. Wow. Kwa somo ngamba. Nasa sija kulimanti mumani yiko. Kwa jio kwenye niro wayani. Kwa jio kwenye niro wayani simmani. Ilalo uza wanyo niro wabana Uganda. Nti wa Aliboxer yono wayani wayani. Nizi simu ya huwe mwini wakusumu. Aliboxer atulaba muweleza kwa Salam TV.
namulabanga yoko atulava ku Uganda Byogere mukasera kano tulina ababaka banji abagenze mu parliament eyo nga batuke kisere erinya lyabwe ne livuga nnyo kusinga eri omwami tunulira honorable Namboze tunulira banabira tunulira abantu abasinga besagala kuyingiza mukasera kano nayo boli yao waliwo omu enaku zina abadde mawulire nge ebintu bitambula bulungi erinya lye lyagenda litutumuka nnyo nafuko w'amaanyi ye Nabira n'omwami we kino kikulekawa nga gwe naawe alina omuntu afuuse star mu byobufuzi kisooka familia ya Nabira sijja kujogera kuba sijimanyi sijja kujogerako sijimanyi simanyi ebyo byatandika samanyi esobola kukoma so sizaleza siri muntu anenya muntu babonga bo wakati manyi banamawulire munonyereza nnyo Nzalo banga mwema haba kuna layo, haine mwema ita maulile. Bwichipa nga siche echo, whatever the case, nze nganzo omuntu. So kwa kumachani ngamba, familia yabu, ili weti nebweti. But the end of the day, mbuza chibuza chirunji, nti gwenga gwechikule kawa. Kwa chikuwa chifana nchi? Nti na hata uwe labide, nti abade muna mateka. Uwe labide, nti abade loya. Uwe labide, nti abade ine rinya. Kana kuingira parliament. Wachi tumbuziza, mbadde mbira omutanga ino erinya. What a good day bugu. Ah, tabi good day bugu muganda wange. Bine mbeja bada tambulira mu. Wachi tegira, mbeja bada tambulira mu, mbeja ya kamera, jada tambulira mu. Mbeja yokubanga tristi, ino erinya, jada bada tambulira mu. So wachi tumbuziza, before and after. Kwa kati saa we, enenana gambi enti, eringa attachment. In attachment, when Uganda, jibatu kiriza munti muso bola. For five years, moveringa mukolachi. Nasikuwe pulovinga, Uganda jibatu pulovinga da Uganda wang. When Uganda, Shamimane jibatu pulovinga da, nti aso bola. Chovola waso domu o mulu obulu mitwa la asat plus. Katibani wagamba, chovola babiwachi. Aha. Akati bana Uganda obeba mu. Akati ndoza. Siso wa kuda mchibuze echo nti gwewe iraba wa. And I don't have fear over my girlfriend. Simulina mkubusa busa kuna. Kwa diyo fisho. Nga tuvude mu bya girlfriend, boyfriend. My auntie yaba yo. Gwe wawani mbuzi za. Nti egundi za. Egundi ompadi kadi yange. Chiwandi mbuzi zecho. Nemo kuna mbati. Kama wange ande. Abatulaba kuyuganda Byogere. Abatulaba kuyuganda Byogere. Mukasera kana tufuna omukisa ande nga promisinga okubawo ku mukolo semu kama wange kadi tujifuna ile obudde bonalinda era kati ngabwe nkunonyeza ngabonyeza no ngamba kunonza jokunya gambe nti muganda wange ebintu byonna byakoze ki ninga buli kimu kiri under process kwa mwana abandi akuli ama kama runji kuli ya mudini atenga ine pisa ande zalibwa wago nzi ndalibwa bwama ku mpiji mpiji district ebwama wenza libwa muganda wange nakulia mu family mfamile chicho yogira ko mu family chi number nakulia mu family ine pisa nakulia nazali wo mukazi na rada beti no mchala semfuka abdu bio atanda mbako bange ndi mu family yabano musanvu so binje nyo family yanga teka tobando za unafuna exclusive interview geleyo ko obondozo kana baka ulala ujafuna exclusive ujafuna kufana nyinga oba yali mami gwe yali ne Shamimu bamwali ku family nga abonye nge jemo bawanye mujo bawana mu ko goti labya bina byali bitofu sizo akuli manti bina biwala byali bitofu byali bitofu so jabalo za gundi ndala sokati rongo twali mu family yange ndo za ngo digging le deep so seri muntu nyo wa mawulire kubanga ndoza nino nzikiriza mu results chovola abasinga babane question zitawe ngana ngazo ina ngo omuntu ya esidi muntu nyo wa kwesoma babine tuli mbya dala nzikiriza mu nyombra mu badala nzikiriza nyo mutiche nyongera ku muntu na chichi enkola chi ochitegira so kati irandoza gwinzo kubanga gwe mukisa ogusosera ogusembye kwa bibya maulire by the end of the day twagala nyo kulabanga tuwera ku ground yabantu nga tebakutya tuba ku ground nga tetukyuka nyo mu bantu kwa bibo obulamu bwaffe tuba ku ground nga muntu asobola okufiringa fiyo kutuukako nyinga
Ndoza tichibacha agundi. Tichibagamba tichigudde bugwi wabula jibanga mitima jaisa zikore chikwachi ndisisinkana. So jakubonda abanyo nyonyo naye. Akama kali okalese yogirimo. Jirwe mwesi
Omuchalo ya abatye wakasinga abaine dini nga ine mpisa mazima nga yamba no muntu wa bulijjo so waliwe bitarabika yasoba kugamba babi inji nyo bizibe nasikaza ku mutima you understand so lenga I'm proud yani baza family ya mukuza nti yakuza omuntu wenja kwa wanja ulo kwa wanja ulo yi kati omusajja wasoba mukuza chigawe che chindo che wechi te muganda wange girlfriend wango wa bulijjo I'm going to go to the house. Era kusa wokuta ku macha ngabalu ya yemere yaguze mitwale 5 just a plate yemu ngaguze mitwale 5 ngaba asina kagenda kujirya najiwa muso ona kujiyo lwa lero ngabalu omwana no nyite nyo kunywa amazi mugete yo ngatabiri na lewa one sawa zino anonya omuntu ospeni kana yesu center ino bakadde butano munsawo obala anonya wakubunywira ngatala bawo so echo nchimanyi so saka nyo kwaukana era nsaba mukama nime kwaukana na bantu ba bulijjo nimekwa ukana na muntu oyo ensigwe eraba nakiririzana tacha sana yanyaka nyo kubera part of the process yanyaka nyo kulabango muze ekisingo kunyumira ku mutima kulabango muntu ampako obujulizi nti wa mugasombula mu bwanga ekisingo kunyumira nange kusubiza onako lutudatu kayolo na pa exclusive ngawo bimpande wenjo bilere yo nja kujikuwa siku sidi na buzibu kubanga my life is open siri msajja ya yesi msajja mu bisiri mu chiso so kada basinga la kwa ni bazamu kama ntinda bikango muto si changu abade baganti ali ero kuluno baba ero kuluno muto ande muto muto nene yoli sina yesi si changu ni bazamu kama at least bamara bamuita muto nange banda bampita muto irando zaba ira bachitwali bachitwali da omungu ziba mpera za mungu mungu nakakatenge jokoza chino kade kankuwe chobuto kubanga tova wawo ndoza queen wange ndoza siye muntu omusire nnyo queen siye muntu omusire nnyo owa owagamba nti ku agwa wano agwa wali muta type so that type chemanyi he looks beyond Ochitegira atunuya nyi ekintu okuva mu siye muntu gosobola kugwira kwa simusiro simusiro so kati muganda wange kirizo bagana bwetu banga akasente za siye nsonga I told that at the age of 19 nsobola kumanejinga obulamu bwange nga nsobola kumanejinga n'abantu abalala so we don't look at money abantu gentu nuyide kiri kimu nti wasa tugenda okwongerako kwa kwa stage 4 ombaka chafu nye okubanga tuyambe gwanga ani miyaka je jichali mito bantu banja bakwegwanyiza twinzo okubanga bavude kuguna omulundi abantu batandiko kuyikira watu ono yali wange ono yali wange ate simayo ono wange oli free oyino mbwa nedda bino byafayo bino byafayo sigamba nti nino mbwa ati oba nino mbwa ati inze Shamim Malende yenze
Kachika na wazashami Malende ino mubu hati. Ne danti yo yo. Yeshami Malende. Kube langa funyo mkulu. Tichimufula mkulu. Achokube langa funyo mkulu. Tichimufula mkulu. Atechokube langa afunyo mkulu. Kuna kichimufula mto. Tichimufula musaji ya mwavu. Mwachite gira. Ngeji yoko ze chinoka leka. Okay, Uganda byogere kuoli, webali nyo webali de dala tulaba. I'm very humbled by the way. Okubatenga ndio omu kwa haba, soso kubatenga about breaking at this. I'm sure anti, wegu soso kuchongi. Wegu soso, but nina nange ndipo udo kubanti mkunjikule ideku Uganda byogere. Omukutu, ugwenja ulo. Gwanja ulo nyo. Neyanza nyo neyanze ge, abatulaba nkubiriza okutule tila business yona joli. Inamba jina kuchelegira wawo, solo kuji whatsappinga obo kubako. Asio kwa tatu kwa atagana mungeri yomo vienda la nze kakalaamu de ansa. Ndine makona aliku kamera, mwebali nyo mwebali de dala. Abawagira Shamim Malende, abawagira mkutu kwa Uganda byogere, mwebali nyo mwebali de dala. We are very humbled by the way. Kuyuna kukule richa, nga ndaba abantuwe yongira kaba subscribinga. Abatugoberera muri big nyo, muri bamanyi nyo. Kula katona nensi yange Uganda, ata kumira mpira kukumire. Subscribe to Uganda Byogere, tuli nawe.